Musango gwange nze namugamba akulekewo. Aye twatese bya kabisa bya mushe. Munchi yakoze kunakulwa ba mama. Ah tobinyumiza saga. Tukuye nawe. Nawe nyumya ku. Tobinyumiza saga. Saga la bima yeye yakoze. Mama Maria. Mama Maria mugere. Mai mnango yenjebuka. Eh mama Maria oli otya mukwano owe bale kutufumbira abenge ye. Saja abenge eti baba bangu ne ofu. Katuogereko no muwala si. Eh leta. Muwala yagala kwetondera mukwano gwe. Na atene mkwano kwe ngiri jo uliriza. Uliriza era kwate simu muna kwe tondi. Ndiya kwata. Uliotia Tina. Amo uyagala mkubido umuchara. Just mgamba kusonyo. Kwanji? Bwagano kusonyiwa. Naye wamache chirinzi chegai gwe kastoba wetunzi. Naye ajja musonyiwa. Sinzira nga bwatijje kutoyo mutima gwa ajja musonyiwa namulinde nga simubi. Ajja musonyiwa. Naffe nga tumwegayirira. Tujja mwegayirira wano. Tugenda mwegayirira fenna ajja musonyiwa. Namulinde nga simubi nnyo. Ori aluwa. Ori ajati. Baya gani miaka jo namba denchi manji neezi nga ansiris. Ajja musonyiwa. Ate, none chirunji nyonti. Achijia kundubo yungu mtima kutuwa liyamu kasi. Nako maone eno. Na ya ntupe na imungambile. Baba chisoboka ansonyiwe. Yivya bawe na bitade. Siye chotina. Yivya bawe ya bitade. Buri omabe ele bibye na inga. Elamu oyaga ya msikia inga mriba mkwano. Kubanga adai na vya kuyamu. Kale, katurabi mchala chana agamba. Mchala Mariam. Hello. Jeva liko mchala Mariam. Hello. Jeva liko mkwana. No, no. Kati deleo nze kapalaga sinze Rogers. Era na chonche yanza na ye na ye Tina ayagala kuogera ko nawa ina cha ayagala kugamba aina era yali bali tadda mu kugunga kunkubira kunjogere nawe Tina mugambe. Ayi tina avudde ko buvu. Abade yatumye kwe. Ayi yatirwa ati. Abade yabadde yagala omugambire. Tina Mariam, tina yagala kwetondera. Tina nazaki waliwo ekitagisa okunetondera kubanga singa abadde munyivu jali singa simunyiga singa tetwogera. Mwadamu ko kwogera ko kuva luli. Kwogera n'olwaleero twayogedde. Anti na inagamba atya? Naye kwegamira era lwaki yazeemu n'angamba kitegeeza yandiyagadde omusonyiwe from the bottom of your heart era naye nga yeetonda kuva ku ntobo ya mutima gwe probably. I did. Kubanga. Singa nali si musonyi wanga singa soogera naye. Right from the beginning. Kino ekintu soko kitutte emyaka mukaaga. Yes. Kyenjogera ku kitutte like 6 years. Achari mkwano gongo weda. Yes. Era mkubi yandi kuogeda, but of course trust chenye ya liwo lulite. Soko la kuda mkubeda osi ya mulimba. Era atao voso nye. Anti omuntu wa bogama anti gundi wanyagadira bawange naye mnange nkusonyiye
It's a cow cacarica for me, or carabo, or college. Look at Duca. Anti ayinza okuba gwe yali asuubira okuwafumbirwa y'oyo gwe wafumbiddwa. Gwe yali asuubira okufumbirwa yagenda omufuna nga nze nkwefuna dda. Y'osobola okitegeera. Ate nga sika kasa era wabanga wakubuli na sika kasa nti yali amwagala lwakubanga yali amwagala mufumbirwa yali agezesa. Yali agezesa? Alina kye yali agezesa. Iiii ne Mariam. If you have said you are more getting someone angry, go to Oyagara Kulavachi. Oba Marako, Oba Marako. Naye wamuleka n'okireka n'omanya nti yeetaasa. Namuleka n'enkireka n'enkimanya nti yakikola lwakuba nizo batawani. Ate bw'aba ng'akitegedde nti yakola nsobi that is the most interesting thing. Omanye omuntu bw'okola ensobi ate n'otokimanya. Awo lwabo obuzibu naye kasita okola ensobi n'okimanya then ekyo kiba fine. Kati oti. I'm not good. Nange nsaba Katonda olumu bwenyiiza omuntu. Mariam. Kapalaga lwakwata kunyonyode Tina kye yagambye. Tina abadde atumye Kapalaga. Nti nsaba mungambire omukyalo oyo ansonyiwe. N'omwami oyo mwesonyiye era njagala kutandika bulamu bupya. Naye nti Mariam oyo abadde atera okunnyamba mu bizibu ebitali bimu. Kati njagala ansonyiwe tusobole okugenda mu maaso n'obulamu buli obulala. Era wa ekyayagala kuwulira ng'oyatula nti Tina nkusonyiye. Kuba n'obudde buweddeyo kati gwe mugamba bwe kubanga akuwulira kati gwe gamba nti Tina nkusonyiye era tugende mu maaso n'ebiri ebirala kasita omwami wange omuvudde. Kyayagala. Kati omwami we bw'anadda munaabeerako bwensatule ne munyumyamu ng'abo mukwano. Ekintu ekibagatta kye kibatabula. Gwe n'ekintu kumayiko. Gwe bw'osisinkana ne Tina munyumya. Bw'obeera n'omwami munyumya ne Tina waba afunye ekyansi ng'ali n'oli nga bo bakwataganye banyumye tebikukwatako. Weebale nnyo! Tina ono ekintu akitegeera. Eno Mariam. Mariam. Hey. Naye mukama yatukolera akantu ako. Mariam weebale nnyo mukwano. Zulia, sirikako. Tugende baby, nkusange wa. Tomwesiga eno mpiso lukato tebwesiga mwa. Hey. Mwana wange Mariam nkwagaliza obufumbo obulungi ozaale n'abalongo. Zulia agenda fumbira ba. Eh. Wait, try you, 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 you,